Abazukuru abo mu ghetto mbaramusiza mwena natani kokoragana nabo mu ghetto omwaka 1998 wadde sari wa ghetto nari muyizi mu university omuserecho nagenda mu ghetto okwatagana n'abantu abenyingize entono omuserecho baba itanga abawejere eri abakulembera yali sabawejere kibazo abasi kibazo nasanga nakwatagana nabo ne bayingira mu movement ya fe wade butwali tuchadi abayizi mu university nitukwatagana nabo kati amini boyaja banyamba nyo kubanga wadde amini yali ageza kukozesa obusiraamu naye abasiraamu bano abafulunasa mubuseere ebyo balemerako era babaali banvuga bwenavanga e Tanzania okujja eno okuyeekera Idi Amin abantu abo nabakwasa Right Honorable Mbabazi mu mwaka 1974 naye wabaddewo obutakwatagana kubanga abantu abayigiriza abamu tebamanyi kukolagana bulungi n'abantu abawansiko naye kati nyingide mu nsonga nkwataganye n'abaana bange ab'omu ghetto ba Butcherman ba Full Figure n'abalala bonna era tugenda kukolera wamu tusitule omutindo gwa ghetto kimwetaaga kwe kusoma abaana bamunjagala basome yensonga natandika bonna basomera obwereere omwaka 1996 naye abantu bamwe bemusindika mu parliament bebabadde bandemesa naye ku luno aba NRM mbasazeewo nti bonna bagenda kuwagira enkola yange eya abaana bonna basomera obwereere ekyokubiri okulaba nti engabula ya sente okwanga kati NRM erina sente zimala gavumenti erina sente zimala okujjako nti engabula yekyalimu ebizibu naye kati tukiziganya n'aba NRM nti omukisanja kino ekijja tebagenda kuddamu kuntawaanya ku nsonga y'engabula bagenda kukkiriza enkola yange eyokusooka ebintu ebikulu omuko otwalidde ekigambo ky'ensawo z'abavubuka z'emyoga Operation Wealth Creation ensawo eziyamba bamuyingiza mpola okufuna capital etaliko magoba mangi wanika ekigalo owone yala.